nkubuzaako omulungi ampuliriza webale kwekumira ku Progen Media TV gwe atunuma kulabika nti osubscribinga kankusabe ogende maaso kinkole mwangu nnyo nsobole okwongera amawule gaffe agabeera gakagwa amawule gaffe aga entertainment sakonda gaga sports gasange ku progenmedia.com wali amawulire amalungi atera amanyuvu ennyo gwetasanye kulabika nti natera ogenda maaso osuwenja wakutegeeza enkya lunakulwaleero nti omukulu Samson Kasumba NBS presenter atera okusoma amawulire ku live at 9 sako ne Canary Mugume ne banne yagenze maaso n'okulabika nti natera afuna accident yagenda maaso n'okulabika nti natera emutwaza mu ddwaliro awo wenyini ku case hospital mu Kampala yagenda maaso n'okulabika nti natera atwalibwa tusaba Katonda agende maaso ng'amususa kubanga obulamu bwe munnange bw'amaanyi nnyo atera tubwetaaga kubanga muweereza waffe wano ku NBS TV presenter mwena gwe mmanyi obulungi ennyo naye katusabe Katonda agende maaso amuyambe obulamu bwe busobola okulabika nti natera budda engulu nja kuba natera nkwongera amawulire gaffe amalala mangi nnyo gwetusanye kulabika nti natera osuwanja wakutegeeza nti omukulu ono natera Kasumba wenjogerera kati agenda kulabika nti natera embeera ye egenda maaso n'okutereera kubanga munnange abamu ku abo abasinga okumwagala ku social media platforms zonna bagenze maaso n'okumwagaliza okuwona obulungi kubanga accident eno yafuna muganda wange njagala nkutegeeze gwampuliriza yali yamaanyi nnyo okufaako obufi yamaanyi nnyo eyali agenda maaso n'okulabika nti natera esanyawo obulamu bwe kubanga feesi ye yonna yali tefaananika n'omulundi n'ogumu yagenda maaso n'ategeeza nti bannange nsaba mwenna munsabire kubanga obulamu bwange munnange si bulungi kubanga era feesi yonna enoneka ssaako n'omukono nagwo ne ogenda maaso nga gwonoonese n'olw'ensonga eyo njagala kutegeeza gwampuliriza hano ku Progen Media TV genda maaso naawe omusabire asobole okulabika nti natera aterera obulamu bwe busobole okulabika nti natera budde engulu asobole okulabika nti natera akwasaganya bulungi emirimu gye ssaako n'okulabirira famire ye awamu ssaako n'okulabika nti natera amawulire ge agenda maaso n'okulabika nti natera agasoma bulungi nnyo tusande kulabika nti natera naawe eyekumije ku Progen Media TV naawe genda maaso olabike nti ate omwagaliza okulabika nti natera awona genda maaso naawe omusabire gwasobola okusabasaba gwasobola okulabika nti natera osobola okulabika nti osaala genda maaso osaale tusobola okulabika nti natera Samson Kasumba naye era tumuteeka mikono gya Katonda asobola okulabika nti natera atera kubanga embeera ye ejja kulabika nti natera etera mu bwangu nnyo kubanga wenjogerera kati embeera ye simbi nnyo yafuna obujjanjabi agenda aterera nja kuba natera nkwongera amawulire gaffe agabeera gakagwawo aga entertainment sako n'agaga sports gasange ku progenmedia.com wali amawulire amalungi atera amanyuvu ennyo gwetusanye kulabika nti natera osuba kamala osooka okwongulamu katono wano nnywe ku mazigo okunywa tusanye kulabika nti natera ova ku Progen Media TV okuli amawulire amalungi atera ageta bunyo okutumiddeko gwe yekumide Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Oman yonna gyewekumira okulabika nti ompuliriza kamala osooka okwongulamu katono nnyo kanzige.